Olunaku olwaleero abayizi ku mutendera gwa Nassale Primary ne Senior lwe batandise emisomo gyabwe mu butongole mu lusoma lw'omwaka 2025 nga ttaamu eno esooka yakumala ennaku 89 era tuliko amasomero ge tulambudde mu disitulikiti y'e Mityana ne Bwikwe okulaba embeera nga bweri era agamu ku ga gavumenti agasangibwa e Mityana abayizi bakedde kukonkomalira ku bibiina byabwe olwa kkofulo ezaateekebwa ku nzigi okugaana okweggula. Omuwendo gw'abayizi abatandikiddewo okusoma gubadde mutono ddala okusinziira ku bayizi abasangiddwa mu bibiina nga basoma era abasomesa abasabye abazadde okuzza abaana mu masomero wabula ebirwadde nga Ebola ne Mpox bikyeraliikiriza bangi. Bya Ebola ne Mpox tubagamba nti nga bwe tweteekateeka ne tuyitawo mu COVID-19 abaana tubagambye babeere nga tebabeera wamu nnyo. Ekitusomoza ennaku zino tulina obulwadde bwa Mpox, tulina abaana abava ebweru ate tulina n'abaana ab'ekisulo. Essomero lya Kibabula Primary lisangibwa mu Town Council y'e Busunju gye tusanze abayizi abakonkomalidde ku miryango gy'ebibiina byabwe oluvannyuma lwa kufulu ezaateekebwa ku nzigi okugaana okweggula. Kakati enkuba ebadde gy'etonnya ebizimbe tebirambulwa tulaba nti kufulu zaatalaga tunoonyeza ebisumuluzo ebizisumulula bigaanyi tulina kukoonankoona. Amasomero amalala ge tulambudde kuliko St. Carol Lwanga Primary, Ssekanyonyi RC mu ggombolola y'e Ssekanyonyi, Mpirigwa Church of Uganda Primary, St. Luke Mpirigwa Primary, Namungo Seed Senior School mu ggombolola y'e Namungo era ng'omuwendo gw'abaana gusangiddwa nga mutono ddala. Agamu ku masomero obutabeera na bikomera abagaddukanya bategeezezza nti bafuna okusoomoozebwa kw'ababbi okumenya ebizimbe byabwe ne babbamu ebintu era mu kaweefube w'okwetangira obulwadde bwa Mpox ne Ebola amasomero agamu gataddewo ebifo awakebererwa abayizi n'awanaabibwa engalo. Kuba nti essomero lyaffe teriri fenced nti abantu ababi babyeyambisa n'osanga bamenyereko ne ku bibiina kuyingira kujja kusulamu n'ebigendero ebirala by'otasobola kutegeera. Avia Nabisubi omukulu w'essomero lya Namungo Seed Senior School ategeezezza nti ekimu ku kikyalemesezza abazadde okuzza abaana mu masomero bwe butabanguko mu maka obuviiriddeko abawera okusulawo obuvunaanyizibwa. Essaawa eno gye tutadde tukyabbiisanya naye yeeyo obutabanguko mu maka abazadde baffe olw'okubanga maama takwatagana na taata bayawukanye omwana n'asigala mu bbanga. Ono asabye abazadde okukwatagana era bajja abaana mu ntalo zaabwe kubanga kibafiiriza okweyongerayo okusoma. Omwana ono future ye erina okufa oba okutuuka mu matigga. Ne mu disitulikiti y'e Lugazi essira tulitadde ku munisipali y'e Lugazi era eno tulambudde amasomero okuli Lugazi East Primary, God's Angel Primary wamu ne Lugazi West okulaba embeera nga bweri. Omukulu w'essomero lya Lugazi babeere nga tebabeera wamu nnyo babeere nga beegendereza ku nsonga eyo tubaganye okubeera ku tapusi eziri awo kubanga babeerako congested tukuse jerrycans per class to jo this congestion on the 3 taps abaana nga babe bangi kati buli kibiina tubawadde jerrycan yaabwe okumaintaininga jerrycan ati babeere nga bafuna water for washing and ne sanitizer. Ono ayongedde n'ategeeza ng'abayizi bwe bajjumbidde era n'akubiriza abazadde obutakuumira baana waka. Tufunyeko a third 450 yeah a third only tusuubira nti by the end of this week tugenda kubanga tuli 1000. Ate ye omukulu w'essomero lya God's Angel Primary ategeezezza ng'abayizi bwe bajjumbidde wabula n'ategeeza nga bwe bali obwerinde eri endwadde zino. Olunaku lwa leero naye nga turn-up nene tulina ekitusomoza ennaku zino tulina obulwadde bwa Mpox
tulina abaana abava ebweru ate tulina n'abaana ab'ekisulo so nsuubira ffe abaana ab'ekisulo twabasipeesinze bulungi ebitanda birungi ate era twabiwadde ebbanga. Wabula ye mu masomero agamu ng'erya Lugazi West tebalina kye bakozeeyo okulwanyisa endwadde ez'abaluseewo mu ggwanga era agaanye okubaako kyayogera eri bannamawulire kyokka ng'abayizi bajjumbidde mu bungi. Bakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu omubaka wa Paalamenti akiikirira munisipaali y'e Lugazi Stephen Sserubula Kinaalwa bakubiriza abakulu b'amasomero babeere bwerinde eri endwadde zino. Obulwadde bwa mpox mumanyi weebuli n'ebirwadde birala bingi. COVID batugamba akyaliyo okwongera okuba abeeteefuteefu okuba abayonjo okwewala embeera. Erinnya Lutajani Kemisi Meya wa Lugazi Central Division. Saawa zino era twakava okulambula amasomero ge tulina mu Lugazi Central Division ne kyenyamiza nti ennamba y'abaana abasomi tono nnyo. Poliisi ya kuno naye eriko amagezi geewadde abazadde abasomesa n'abakulu b'amasomero ku nsonga y'ebyokwerinda by'abayizi. Teeka abaana bammwe ku pikipiki nga temulina ebikofiira bino kyabulabe nnyo eri abaana abo abatambulira ku pikipiki. So tubasaba mufune elements ezo size ez'abaana ate babeere nga bambala zino elements. Kyemanyi buli bwatuuka ku masomero amasomero gasobola zitereka ate. Omwogezi wa poliisi ya kuno Kituuma Lusoke asabye abazadde n'abasomesa okwekenneenya engeri abayizi gye batambulamu nga bagenda n'okuva ku masomero. Kwetaaga ne muteekawo procedures endambulukufu obulungi nti omwana aleetebwa ku ssomero bamuleeta bwe bati era bamuwaayo bwe bati so that enkya bwe tujja okunoonyereza tusange nga procedures ezo weeziri mpande. Ono era alabudde ku bafere abatera okukozesa akaseera k'okudda ku masomero okufera abazadde naddala mu bbanka. Naye kye tubadde tusinga ng'okusaba kizi banka okututeerawo amaanyi ku bank premises. Abafere batera okukozesa akaganya kano okuflistinga abantu ba bulijjo because wabeerawo omujjuzo ku mabanka aga receiving sente. Y'omwogezi wa poliisi y'ebidduka Michael Kananura alabudde abazadde abatambuliza abaana ku boodabooda nga bagenda ku masomero. Abaana bammwe ku pikipiki nga temulina ebikofiira bino kyabulabe nnyo eri abaana abo abatambulira ku pikipiki. So tubasaba mufune elements ezo size ez'abaana. Kananura agamba abazadde basaanidde okuwa abaana baabwe helementi era balekeraawo kubatikka abangi ku boodabooda. Ezo size ez'abaana ate babeere nga bambala zino elements. Kyemanyi buli bwatuuka ku masomero amasomero gasobola zitereka ate akawungezi Carol Kwagala Nakagombe yakusakidde emboozi eno ku Lwagugudde TV.